Walwe mboze fruma evake yo ewomu walo nomumbejja Victoria Nkinzi nomukuru Gareth Onyango ndi waliwo obutakanya obweyongedde. Obutakanya buno bwatusana okuleeta abakulu okuva emmengo wano bajje bavutuule balabe engeri y'okubusootingamu. Mwana mulezi Gareth jjukira yali komona events manager eyeyiya akola emirimu gye najjakwana omumbejja muwala wa Kabaka. Era nategeerako nti baamukkiriza ne Kabaka n'amukkiriza mwana mulenzi no Gareth Onyango okuva mu mambuka baamukkiriza asobole okubanga yeegatta mu famire eno asobole okukwasa muwala wa Kabaka. Era namanyako nti bano baawebwa amaka muzimu ku estate za Kabaka ezeri eri ekigo waliwo amayumba gaabwe agali awo gebaita bagebaita Mirembe Villa amayumba ga Kabaka bwe bawangaalira. Naye emize egimu tegyebulizaayo mwanattu Gareth Onyango yalimu okumanya nti yawasa mu lulyo olulangira n'alimu n'okumanya engeri gy'alina okweyisaamu n'asigala ng'akyalimu erirevo ey'okwagala banniki babbacu owokitegera obulamu obwo obwo teyabuvaamu. Okusaba enategeera nti omukulu ono ebintu by'okupaatinga teyabinnyuka addira mikwano gy'emiyitirivu ennyo n'agyeta mu maka g'omumbejja ne banywa ne batamiira ne bamalako omumbejja emirembe. Nategeddeko nti every time Gareth Onyango abeera mu kunywa ku digida budigizi anti sente weeri niwe batakoze sente wali mu emmengo zijjira ddala empitirivu ennyo obwakabaka sente zibulina babaweereza buweereza ne beerira ne beeyagala. Kino kyawa ekintu ky'okubanga omukulu Gareth abeera mu kunywa bunywi nakukyaza mikono gye ku digida buli kiseera kyaleetera omumbejja okuteekawo amateeka. Omanyi abambejja abeera bassebo mu Buganda tebamuyita nnyabo bamuyita ssebo. Ssebo omukyala wa Gareth Onyango omumbejja munnange ssebo oyo yasalawo n'ateeka amaka agateekawo ekipande ku luggyawo ekirina okufuga amaka gaabwe. Naye mbu amateeka ago Gareth Onyango yagaana okugagoberera n'atagasaako budde n'asigala nga akyakola ebibye. Kino kyatabula omumbejja n'agamba wanye waabo ono omwana teyamanya nti yafumbirwa bambejja yawasa bambejja. Era bwe batyo kizenga kibatabula mu famire ebintu bitambula bulungi. Kino kyawaliriza n'okuleeta ab'emmengo bajje babituulemu. Era wali obutakkaanya awo Gareth oba teyeegendereza ekintu ky'obwakabaka ayinza okukizanyiramu n'akiyisaawo so ng'ate mwanattu yali ekintu akikubye ng'akiwangalidde mu kifo ky'okufunisa omuwala olubuto amanye nti amaze okuteeka ensigo mu bwakabaka. Awo kati oba ofuuse fa yeye omanyi ekitegeeza okuzaala mu mumbejja omwana aba tagenda kulaba nnaku. Era Gareth Onyango wandibadde okanya mugongo okitegedde omumbejja n'otamuweeza myaka mukaaga ng'olinawo abaana musanvu yeye naye oli awo gakulemu kukekkeza nnyago kuba kati niwe oba tokoze sente weeri yo weeri kuwulira mazima weeri ebya ddala omulimu ogulina ennyumba weeri sente weeziri obukumi obulina kubanga muli royo famire. So mukulu wali ofunye omukisa ogwo ng'ovudde mufe makomona bw'onoosaagira waawo gakulemu kulya mulondo kalaso kookoliroko okanye mugongo sereeyi habo byonna obinywe omumbejja omutuuseeko ekyokya ayongere kusiima mirimu oli mu kunywa mwenge n'okulemesa mumbejja kukola mirimu gy'awaka. Abo n'omunnange babakwata mpola bakudde mbulamu bulungi bona omusaagisa ojja kumaliza Gareth ngozi mabaala so ng'ate amabaala wali ogawonye ng'otandise kutuwa n'abalangira nga naawe tukukyusa tandise kuyita ssebo ojja kudda mu bakamwaka gw'onoomanya nze wasse Emmanuel wandibadde omanya ennaku ye gye wava Onyango baakuleeta ssebo ne bakuyingiza obwakabaka bw'onoddawo tujja kuzzayo ewammwe gye wava eggulu.